gamba muno tebinagwa bitandika butandisi. Twagenda mu kalulu kano twagala kujjako na kyemalira buli munnayuganda bwati wabaddenga akyagala. Naye ekibuuzo kyali nti katono bw'avaako ani gwe tuzaako. Twagenda mu kalulu bannayuganda ne batulonda. So wadde mwai Museveni gyali Yesu dia wadde ateekateeka okwerayiza yenze pulezidenti wa Uganda omutuufu gwe baalonda. Nkiddamu bannayuganda bwe baagenda okulonda yenze gwe baalonda okubeera pulezidenti waabwe. Wadde waliwo okulonda okw'ekitalo. Wadde nga bwe babadde batugamba nti Kayunga atwangula n'ebitundu nkaaga mu bimeka, nkaaga mu bibiri, ebyo byali luvannyuma lwa kutubba kubanga twandibadde oboolyawo mu kyenda. Bwekyo bwe kyali ekyotera, bwekyo bwe kyali buli wamu, twamuwangula buli wamu ne mu mbalirira yaffe. Wadde declaration forms ezimu baazibuzaawo, wadde baawamba ba agenti baffe. Naye mu mbeera eyo yonna n'ebikolobero bye baakola ne bbulugu yenna yenna era twabalirira nga tugendedde ne ku zaabwe ez'ekiyaayi ze baakyusakyusiza ne tubalirira nga Museveni muwangudde n'ebitundu 54 n'obutundutundu 19 era mba muwangudde. Kale nno nziramu ne nkyogera with no fear of contradiction. Timwai Museveni mu bye babba bibabuzabuza nali muwangudde era newankubadde tetwasobola kubeera shuwa nti muwangudde ku 9 oba 8 oba 7 kati ne mubye babba bye bakyusakyusa era ne muwangula n'ebitundu 54 n'obutundutundu 19. Kale no mwe Museveni sigwe pulezidenti omutuufu yenze. Naye ekyo nga kiriwo ekityo ebyo nga biriwo ebityo muyinza okwebuuza kati bannange ate omusajja agenda kwerayiza ndabye bannange bangi nnyo nga balina obweraliikivu ate kati agenda kwerayiza tunaakola tutya binaaba tebiwedde mubadde mutya? Ozi ni Mubaraka okumuggyako yali teyeerayiza Omar El Bashir gwe bakamwamulako yabadde teyeerayiza yeno Bashir yabadde ewadde na 94.8% mwana tu tejaweza emyaka 2. Kale nno njagala obategeeza nti mwe muli mu office mutandikirewo okwazza emirimu n'okuweereza abantu nga nze bwe mbatunuulidde bwe nti nga bwe tulaba bwe twekenneenya n'ani anaasavinga wa ffe ntegeeza ffe abali eno nga nze mbakulembera omulimu gwaffe gwe tukeerako gwe tusiibako gwe tusulako gwa kupulaaninga kujjako nakyemalira ate nga tugenda mmuggyako. Bwe tugirako nakyemalira twagala tubasange nga mutambula. Tewali programu ndala baganda bange ekyo temukirimbagana kujjako nakyemalira ate nga tugenda mmuggyako. Obutafaanana nga bulijjo obutafaanana ku kulonda kwonna kwonna okubaddengawo tewali bamurecognizinga nga president. Mwalaba ekiwandiiko ne statements ezivudde mu kago gwa Bulaaya. Mwalaba ekiwandiiko ne statements ezivudde mu Amerika n'amawanga amalala ate nga agamawanga ge gabadde gayimirizaawo mwa Museveni. Bonna tebamulabawo. Bonna bamugoba. Kubanga wa chiwani. It is the final channel. Be in the know. Chiyoganda chinyuma. Chiyoganda chiocha. Chiyoganda chinyuma. Chiyoganda chiocha. Chiyoganda chiunya. Abantu batandise dogama ndi chiyoganda chiunya. Oensonga. Yeno wan. Abantu oluvanyuma lw'okulya tia gasi. Emyezi ebiri. Abantu ne babalinyisa drone. Abantu ne baliira ku nsiko. Abantu. Abantu be bantu. Teweesiganga omuntu. Waliwo ekifaananyi ekifulumye.
ku social media platforms a President Museveni ngachiraga anti no asisinkanye abamu kuba coordinator ba NUP abajiamba okuba campaign wano ngaba sisinkanye jukira wali wa musajja bamuita Dean Luwoa Sava chano yendo za TMO sio TMO TMZ gano mazima jaja yoli sti yaba MP aba NUP aba gambi bwa kubanti bawe bwa kasente ne bachoka te bachusa chibina wabula bachuka endowoza ebifananyi tetwabifuna mwabo be MP mwali mwa abantu abenja wulo mwe mwali Dr. Yuldamani mwe mwali Kayemba Solo mwe mwali Kaziwe Bashiru mwali mundoza ne basegiri nyabo mbu bachuka naye nga byambu ne tugamba nedda musajja gwokoze kachanoko oyagala kuyitirawo omanyi people power yetunda lwaki olete kibozi nga bwe kitu ekitagatta ne tugamba okay Bobi Wine agamba tulibalabira kubikolwa byammwe kubikolwa byammwe kwe tusinziira okulaba kati waliwo ekifaananyi ekifulumye kiraga mbuno President Museveni olunaku olwaleero abadde ne meeting kusisinkana meeting mu State House ngasisinkana ba coordinator ba NUP abajiamba okufuna obululu obungi bwetyo neberanga kati ye leading opposition party mu Uganda nakiteekayo Bobi Wine nakiraba Bobi Wine nakiraba nagenda ku mukutu gwe ogwa Facebook nagamba ono omubi wa kalulu Pali wolu zungo Bobi Wine rawandika nga mu butufu oboli Uganda tosobola lusoma okujjako nga yegwe Bobi Wine obo omuntu omulala nagamba baparedinze abantu abenjawulo waliwo abali ekololo bebaparedinga anti nno bagjoininze okuva mu nupu mwamanya ebyatuukawo bamaliriza bakayanye bagamba fetwaze wano okufuna kasente kandi Bobi Wine agamba for the past time babadde baparedinga abantu abali mu t-shirt za nupu ne bagamba bakurosinze over ne baba ita basera out ne baba ita buli kimu yatebereza bano siba coordinator ba nupu nedda bano nabo bali paraded just na ye sebo muntu atuuka okuwandiika ku mukutu gwa president ekigambo ekinene bwe kiti A meeting of a section of coordinators and members of the opposition, National Unity Platform NUP at State House. I appreciate their views on the different failures of the NRM. And my assurance is that we shall work together to address such. President Museveni agamba bano ba coordinator bagenzeyo ne bamubulira ku failures za NRM lwaki ba campaigningira Bobi Wine n'abagamba agenda kolagana nabo aba NUP ebigambo ebyo si bizungi nnyo eri omukulembeze wa NUP Bobi Wine n'agamba we are removing a dictator Nagamba, it is very important for us all to understand how dictators operate. Like I said in my address yesterday, Museveni right now is under pressure with criminal gangs. Banna, Bobi Wine ebigambo ebivugyo wandika nange mbambi tyo bisoma mundeke. My message to him, none of this can work. We are awake and watching. We the people must remain focused on the goal. Bring back our people
we are removing a dictator. President Bobi Wine owa NUP bwatyo bawandise ne ngamba okay okulayira kutuuse okulayira kwa mwezi kuno. President Museveni alayira mwezi kuno okulembere gwanga emyaka emirala etaano abenga alikala kase emyaka ana. Uganda chinyuma. Mukweyongera yo waliwo akatambi akatambula mwana mulezi Edirisa Musuza. Edirisa Musuza. Akatambi katambula ngaline mwana muwala Linda Dani. Bewe weta befiringa. Era buno bufiru bwa mukwano. Abantu ne bagambo na alabika ye mugolege twalinda obwedda. Simanyi oba Edikenzo kana akatambi akakoze di kuba muteeka lya Uganda kati le bafulumiza. Alino kwatibwa avunaanibwa okutigaati gomta. Okutigatiga ebitundu by'omukyala ebitundu by'omukono wadolooza ngamba bitundu ki mwagala okundiisa ebigambo byange nga neetonda mu butuufu Kenzo atizetiza obugalo bwa Linda Dani nabuweweta bwati nga Linda Dani musanyufu nnyo n'agamba bannaye engale ezaleeta BET Linda Dani ekintu kino kimunyumidde okuva bwe baatandika bidansi pateni waliwo ge nnawulira nti Linda Dani mukazi wa DJ Brian oyo weni TV. Nga bagamba. Timugamba anti saba gamba. Nga bagamba. Timuchara wa DJ Brian. Simanyo wa DJ Brian anadamo kube nyimba za Kenzo. Kukana akatambia katolo sene kafurumane kajamu social media. Ndiyo mugole alabika yono. Kenzo awe weta. Mwana mulenza awe wese nempale ne nyumirwa. Mpale nyumidwa na asala nako. Tebayiza butakuwewe tanosalako. Enempewe tekusazako. Omusajja abata busi. Yeye mpewe etambula kati. Muyigo kuwewe abantu bannaye naye nga mukimanyi. Bayisiza biru. Egenda okuwera okuwewe tanokona ku bantu. Era wewe tamumangu nga president anasaininga. Kubesa wayo noyinza okusibibwa. Waliwo n'akatambi. Tunabiraba, it is the final channel B in the know. I'm out. Yola, Zinjola. Yola, Zinjola. Yola, Zinjola. When I were Yola, then Yola Yola. Tula kungo manji sabola Abampa gira banyumirwa choka na bazala wamba situla Nize supalu balola Abalala na bafulula Bavu gabi baluwa Baneta nirachibaluma Sire na mavonya Nkuba vyange nze sigegenya Owe nugu bifa Hankulia wanga konya Atampa gira nze wengula Gweneka wainyonywa Atewe buzi batulia Tunywa tuba mkusasanya Yola yola Zinjola yola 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 Zinjola yola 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 Zinjola yola When I were yola Zinjola yola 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 Zinjola yola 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 Zinjola yola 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 Zinjola yola When I were yola Zinjola yola Haso zikuwa njobu kumutwe ngomo sota nkubye kumutwe e Kampala na sokela katwe nze na chikuwa na koze samutwe Kai njoga, yoga huu Kashi njola, njola yola huu huu E moto kanyola, bafani dise kayola Rai mundunda, atali na majasi wola Abamanyi bapa kurediti, anako pagwe kola editi Ango baso kofune pamiti, Uganda hipope kuteke kubajeti Oba weza waleti, osa sulofu ne maketi Tulikusiti okuba kaseti, abamba gira mba mwero si saketi Yola, zinjola yola Yola, zinjola yola Yola,
Zinjola yola. When I were yola, Zinjola yola. Yola yola, Zinjola yola. Camila Chiola, Bebe Kula Chiola, Mama Fina Chiola, Brown White Chiola, Juma Seika Chiola, Donizela Chiola, Richie Gange Chiola, Sedan Rudotoja Chiola, Nachi.